Emitwe gy'amawulire ku ssaawa zino 11 n'ekitundu. Musibye mutya no bannaffe abatuwuliriza, gano ge mawulire mu bufunze nate nze Mubiru Dan. Ebbugumu mu nteekateeka ez'olunaku lw'amenunula g'ekibiina kya NRM zeeyongeredde ddala lyeyongeredde ddala mu disitulikiti ey'e Jinja ng'abakulembeze basiibye bali mu kutema mpenda ku lunaku luno engeri gye bagenda okulutambuzaamu. Akakiiko ka palamenti ak'ebyobusuubuzi katiisizzatisizza obutayisa mbalirira y'ekitongole kino eky'ebyobusuubuzi singa abakulu mu kitongole kino abamu ku bo baba tebamaze kuggyibwa mu zi yafeesi zaabwe ng'ababaka kakiiko ka palamenti kano balumiriza abakulu mu minisitule y'ebyobusuubuzi okubeera nga bakozesa bubi ensimbi y'omuwi w'omusolo. Ate n'akakiiko ka palamenti akalondoola ensaasaanya y'ensimbi y'omuwi w'omusolo kaganye ekya minisitule y'abakozi ba gavumenti okuweebwa ensimbi ez'okugulira abaliko abakulembeze b'eggwanga lino Uganda emmotoka nti ziyambeko okubakuumira ekitiibwa kyabwe. Gabadde mu bufunze. Kale nolensonga eyo 99.4 Radio mugoba nsonga twafunye ekisige kya vasi.